tuliminga mu bukulembeze bwaffe bwanguwe okumanejinga okutegeera district ozirekawo nga administrative units wansi nezibeerako negundi amagombolola parishes sikyo uzirikiriza n'ebyalo kati mu Buganda mu Uganda yonna waliwo region zikati eziri practical in existence ate nga zirina mu constitution 16 ezirimu constitution twaziteekamu mu paramenti yaffe y'omusanvu twaziteekamu kati kyoba okola okimanyi oddira kati mu Buganda mulimu districts 27 oteekamu machinare y'okukola enguudo 3 units 3 etteso yeetaagayoemu galamoja 2 nuzi okusinziira ku magnitude geographical location n'obuwagagavu bwa region naye wano oba weetaaga road construction unit mu buli district can you afford it kitegeeza bw'oba adoptinze regional governance gyewandiise federal tusobola okukekkereza for example ekimu ku ebyo byatwala pulezidenti waffe mu nsiko kyali kuyamba okulaba nti tweyongera okufuna security naye nga tutuspeninga kinene kati otulo twebaka bannayuganda bebaka otulo bebaka kutulo naye nga otulo otwo tuli too expensive mukuli nyombi okitegedde for our economy tusobola okwebaka nga tetuspeninga kinene ku defense kati defense etumalawo obumazi diyono lwaki kiri bwekityo mu Uganda's history boita cultural leaders traditional leaders abakulembeze be nono baina contribution nene gye basobola okuteeka mu bitundu byabwe in terms of security permanent love and joy among citizens singa abakulembeze be nono mu Uganda bajja mu system political system eri federal friendly baba beyongera okufuna role eyokupulenga mu bitundu ebyo okuleetawo security etalina costs onebwekatona nnyo akantu kano aka federal mbadde njakugwemuko akadakiika briefly eri muna Uganda akyo akitegee because buli kyonyonyola wano bwetwogera ku expenditure bukulembeze ojuliza federal nti federal system yandibadde ekyadresinga muna Uganda akitegeera atya mu bumpi bye federal system muna Uganda akitegeera bwati nti eggwanga eriyitibwa Uganda mu 1961 bwe baali abazungu bagenda baakolawo okubuuliriza okulaba bannayuganda engeri gye baagala bafugibwemu olwokubanga basangawo obukulembeze mu mawanga ag'enjawulo tegedde ne basalawo nti inquiry gye baakola odoki babiri abaakola inquiry waliwo Lord Munster ne Professor Wild Professor Wild yajja ne ripooti egamba nti ye ku inquiry gyakoze akirabanga yo Buganda ekwalifayinga ewewe recommendation yetwale yokka bagireke yetwale yokka era bagiwe ne recommendation egende mu UN ne mu Commonwealth Lord Munster n'agamba yes ekyogeddwa mu inquiry ekyo kituufu naye mu kifo ky'okuleka Buganda egende yokka lwaki tetujigatta ku bitundu ebirala tukole Uganda emu under a federal constitution egabanya obuyinza mu bitundu eby'enjawulo federalism kitegeeza ki federalism kitegeeza okugabanya obuyinza mu bitundu eby'enjawulo nebikwatirako ne gavumenti eya wakati era gavumenti okubeera federal tekitegeeza nti erina kuba nnene nti eggwanga ddene nnyo no kisinziira ku bizibu ebiba bisangiddwa muki mu ggwanga eryo mu Uganda ennimi n'obuwangwa bwaffe obw'enjawulo bidominatinga kinene ku ndowooza ya buli omu era tulowooza nti abatakimanyi obote okujjawo okwe enfuga ya federo kwakola bubi Uganda wakati wa 1961 ne 1967 nga tutambulira ku nfuga ya federo amalwaliro mu Uganda gaali makula enguudo nga makula amasomero excellent
ekitundu kibaita Mbale, which is a city now, was the cleanest in East and Central Africa. Makerere wano medical school yatandikanga ya Buganda okutegedde professor Becker yazula chua ya trachoma amasa agensenge Dr. Karim yali PhD student ya nazura chua ereta ebisa nga omuntu bamaze mukuba maiso maiso manji asobolo okuzala there was a total alacrity mu development ya infrastructure yaliwo nga abantu bagamba nyinza obuyinza tulowooza nti singa mu Uganda ebitundu ebyo 16 kati biduli byali 15 16 bigabanya obuyinza ne ba dictators bajja kendeera ate n'abantu batandike okuwa attention ku kulaakulana kw'ebitundu byabwe kubanga ebitundu tibyenkanankana in terms of development and growth y'ensonga lwaki tulowooza nti oluvannyuma lw'okutusalako n'obuyambi buno tuzukuke tugambe nti tukendeza tuti expenditure efuga ya federal yejo kutusobozesa okendeza ku expenditure kati kino hone bucha okana shane decentralization jayogera ku decentralization obo yogera mu context ya district but when you are talking about federalism you are talking about okugabana obuyinza bwenyini oba function ya government ne mukusoroza n'emisoro ebitundu ebimu ebyenja olu n'ebisoroza emisoro obo yogera ku dembe ly'obuntu obo yogera ku independence yenyini sovereignty nga ekitundu kyerugisho lokolo bulungi mwarabika kofi lokubanki kina entity ngazi kisobola n'okwewola sente kyongere amaanyi mu kulima arabika kofi mu bugisho kati ya central government erabikira wa central government ndoza kyaletera government ya M7 okufuna enkeka twali enkeka ministries inganya oziwa regions nga buli emwe yina mu ministries eriwaabwe eya ekwata ku byobulamu ebikwata ku byobulamu ebyenjigiriza internal affairs ne roadworks ogiraba internal affairs roadworks education and health walabye ebyavudde mu UNEB ng'okaba n'amaziga ebitundu bingi nnyo bisigadde mabega olw'okubanga favoritism ekolebwa mu unitary system so singa wabaawo okugabanya resources equitably ujja kulaba development oyinza okuŋŋamba nti ebitundu ebinene ebikusoloza emisolo emingi nedda wabaawo kye bayita equalization grant sente ezo zigenda okuyamba ebitundu nga Karamoja ebiri wansi mu kuŋŋaanya emisolo president n'amanya wayimiridde ate ayanguirwa nnyo okufuga eggwanga kubanga afuna ripooti okuva buli wonna ngaamanyi abantu yes ate ekirala abaka ba parliament ekirala tuwetaaga kuba na sente nti olina resources ezili permanent kati mu Buganda kujjako kulima emwanyi ne sound bakisimba yaffe esobola okuleeta abalamuzi ne tufuna dollars kiki ekiri spectacular ekiri wano mu butonde tulina nnyo minerals ng'ebitundu ebirala ebya Karamoja ng'ebitundu bya kati abalina national parks Bwindi ne Mugahinga ekigezi ekiri wano mu ankoro obugagga obuli awo twandibadde tubeera n'erimu ku kkololo ly'engatto esingira ddala okuba obulungi olw'amaliba amalungi agende the ankore cows tegedde n'ebitundu ebirala bingi ebya Uganda ebisobola okukulaakulana kati yenaga nti abawadde regional tier yagamba nti atuwadde regional tier netugigaana and twagigaana with the reason which I have given kati bwe tubanga twagala okugenda mu maaso already under article 178 akatundu akamu kagamba nti regions like Busoga Buganda Bunyoro Lamu Acholi Aladimudi okutegedde deemed to be to want to come together as under the districts. So districts nyingi ezakolebwa tiziba tizikulumia mutwe zirimaininga nga administrative units ez'ebitundu ebyo mpadde example eya Buganda omuli districts 27 twetaaga road construction networks 3 mu kifo ky'okugamba nti otekewo road construction 27 ekyo kiba kitegeeza okukekereza expenditure in terms of development.
kugamba mukola boko honorable Museveni adibazenye gwanga lino adibaze gwanga lino atenga okudibaga kwe gwanga lino engeri jali dibazemu neri na adibaga nebyenfuna ekiyinza okuvaamu tisinza okuba kirungi kubanga abamaje bayinza okugamba katuambe sente zibadde zigenda mu parliament zezijja okutuma zake emyaka esatu tujja okumala batambuze gwanga aha naye kati eggwanga lyonna omukisa omubi ne gulikwata ne bawamba obuyinza militarily almost intana it is the worst we can have okusinza ku kyetwalaba fe abaaliwo twali batu naye twalaba nali nkyasoma naye nalaba abaana abamu abavubuka mu biseera ebyo ne bangamba keni fe tugenda kusawa ya queen tulabe bye bagenda okuba amasasi nagamba sisobola kulinnyayo amini yakuba ababbi ababbi nabana ab'ebyobufuzi abali baagala ng'omuggyako obuyinza openly nga buli omu bamuteeka ku pipa y'omusenyu misana amasasi ne gamulyanga buli omu alaba kyenatya nga kisobola kugenda ku site fanana bwedi which was a catastrophe naye twandyagadde military government taking over again in this country it is the worst of times we can ever have and God forbid experience yacho ndala nene nyo it is a catastrophe constitution bajijawo yes bajijawo twaba constitution amateka manji gatambulira ku biragiro twali parliament amekanzwe yeragira ne president icyo kiragiddwa tikiddibwamu no debate no political parties that is the scenario we can have ne ekindeseza database ono yena kwe kulaba nti tutwandi yagadde kudda mu buzibu bwetulaba waliwo kinali data gwe nalesa omulala bajjawo UCB Uganda Commercial Bank e bank eyatandikibwawo okuyamba omuntu wa bulijjo wo wansi kasi tuyina Stanbic sente zonna amagoba gagenda mu South Africa Bujagali dam eyali etawanye nnyo abantu nga Ken Lukyamuzi nga situagala bazimbewo dam